gy'amawulire ku ssaawa zino 10 n'ekitundu. Mitwe gy'amawulire ku Nabba Safa Manze n'abekyusaamu okuba nti nje kutuusaako abantu 31 be bafudde nga bayingira omwaka omujja 2024 okwetooloola eggwanga erya Uganda olw'ensonga ez'enjawulo. Ate bo basipiika b'amawanga agafugibwako Abangereza batandise dda okuba nti batuuka mu ggwanga ttu erya Uganda mu lukuŋŋaana lwabwe olugenda okutandika olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 31 okutuusa ng'ennaku z'omwezi 6 January omwaka guno 2024 e Munyonyo. Gibadde mitwe badde nabikyu Sauma. Gibadde mitwe era abadde nabikyu Sauma. Salima abamwita Salima, abamwita Sauma, kati mba bwara bamwita Salima. Salima. Kakati abayagala kulya muceere. Bano we bajja ba speaker bali abatambulira mu se eryafugibwa amawanga gafugibwako Bungereza. One, ebintu ebisinga byakakolebwako. Naddala oluguudo olwolekerayo. Era basabe ba M banya ba minister abalina amamotoka gaabwe bagaweeyo gatambuze abaki abakungu. Abamu ba minister bawaddeyo aba sinategeera. Naye ekyo gwe mulundi ogusoose olukuŋŋaana luno okubeera mu Uganda oluvannyuma lwa biidi gye bawangula mu 2020. Kaakati Africa bwetyo bwe tukoze. Waliwo kenjagala okwongera nti chairman avunaanyizibwa mu kutegeka olukuŋŋaana luno, MP we waffe wano omukulu Katuntu. Gw'obadde olowooza ani alina okuba? Era waaki weebuuze nti Katuntu, ate weebuuze lwaki avudde mu Busoga? Busoga. Omanyi nze mbalekera ebibuuzo mwe ne mutula wansi ne mubyebuuza. Busoga erina abantu abagezi ennyo. Era Abasoga bwe babeera mu kintu ebiseera ebisinga kitambula. Era ne bwogeza owasa omukazi omusoga, ensonga tematiza okuwasa omukazi omusoga. Oyogera bubi nabikyu. Ensonga esoose ejagambye nti oyogedde ensonga naye tematiza. No, ndikuwa Wandera Kazibwe. Ndikuwa abanene abavudde e Busoga. Mama Kadaga. Mama Kadaga babaddeko mu bifo ebyenjawulo. Kirunda. Kirunda Faruku. Mama wange ow'e Mayuge. Keke. Keke. Wawo ne Keke. Muzeeyi rest in peace Keke. Waliyo Rukia Nakadama gw'ova okwogera. Waliwo muzeeyi wange gwe twali twakaziika omukulu Henry Chemba, rest in peace. Ono Musoga Muganda. Omukazi omusoga bw'ogeza n'omuwasa. Ekyo ekitiibwa nabo bakyesigaliza. Alhamdulillah. Mukama yabateekako omukono. Naye ono Musoga Muganda. Era bw'oba ne business n'oteekamu omuntu omusoga, Abasoga si babbi. Oyo Musoga Muganda. Oyo oyo. Kiki kyogezaako? Nedda presenter yenna bujanye wegendezi ba presenter. Bw'aba alina omuwala gw'akwana. Nga Musoga. Asooka n'akuba ennyimba ng'oziraba ziwaana muwala gw'akwanye. Za presenter mbamanyi. Bw'ama n'atumira. Kakati nga tuvuddeyo. Essebo. Abaana emyaka 16 bagenda funa national ID. Era bagaya abazadde mugende mufunire abaana bammwe national ndagamuntu. Abannira bakoze eki? Bwe bagambye. Bwe bagambye. Era tugenda kuddamu buto. Kuba bagamba luvannyuma lwa myaka 10 omuntu aba akyuse. So ba renewinga. Naye nze national ID yange sikyukanga bwe nfaanana bwe nfaanana. Bw'olooza, bw'olooza. Naye bali si bwe balowooza. Bo si bwe balowooza. Ezo na ssente. Era abantu bangi balikwata ebifaananyi byabwe ne beetunulako n'endagamuntu ye bw'afaanana. Naye nga bakyuse. N'alaba nga mbu akyafaanana naye nga alina actual senses. Twetaaga tuddemu tumanye wafa gy'oli oba toliiyo. Kaakati Essebo. Ekirala kye neetegerezza ennyo ate abantu nga tebakiraba naddala bali mu Jjinja. Bizinensi mu Jjinja zifiiridde ddala. Ogwasoose twaloozezza nti ennaku enkulu zino yayinza okuba turn low ng'abantu bagenze mu byalo, naye ng'okusinziira ku analysis businessmen n'abakazi abasinga bagamba ebyenfuna mu kitundu kino biri wansi nnyo. So ebintu ebyo tewali kigenda mu maaso. Kati ekisooka oguddewo business, naye abantu bennyini abalina bakasitoma abalina okugula ebintu byo baavu tebalabika. Tebalabika. Ekyokubiri, amayumba mu Jjinja geeyongera ebbeeyi buli kaseera. Yes, amaduuka ga Ate nga nannyini mayumba tojja munenya, alina okusasula omusolo. Nkulaba. Otegere kyegamba. Nanyini business revenue naye mwetaaga. Kakati ate ekizze mu Jinja City, obwana obwali obwana obw'oku nguudo bafuuka basajja. Kakati mu Jinja City okutambulira mu bifo nga kirira ku limbo y'abasiraamu, ogende ku Jinja Hospital, ba street men babeerayo, Kirira Road, gwagenda ku showground, kirira golf course, jangu obotewe giyingire ng'ova ku Kirinnya Spire, oluguudo oluva ku Jinja Hospital okwambuka ku main street awo nga ku Narambayi. Otegedde? Dark spot. Kakati ewammwe okuva ku Dunlop ng'ogenda ewalukuba, ng'ogenda ewalukuba watambuzanga ebigere bintu byakyo n'oluwa ofuuwa. Bwe ziwera ssaawa 2 otandika okweraliika. Ate n'ekirala olina okuva ku mulimu ng'osiibudde, naddala abasiibula ekiro, okuva e Masese okugenda ku Bidiko, otuuka okuva e Masese okuyita ku Bidiko bwoti ogwemu ku luli olukusuula ku university. Abaana bali eyo. Kakati ku Wanyama Katende, abaana bali mu gaguudo ago ag'ettaka agali omwo, olyoke okwate ku babodaboda abanyaga abantu. Si ababodaboda, abakozesa pikipiki okunyaga abantu, abeefuula ababoda. Oyogedde bulungi, naye nga babbi. Abo nabo bali awo. Kakati kyetwayize kiri bwe kiti, olina okuba n'ennamba y'owa bodawo gw'okubira essimu najja. Owange Isima, oliwa? Jangu onsange mu ddakiika 2. Ate bwe bw'ofuluma w'ofuluma olina okumaga amaga. Omwana ayinza okukwatira awo embadiya, kubanga awo okawukawuka olinye boda. Kakati abalina ebisaagaati, owa boda oyimirira, owa boda ali mu kutya, naawe ayingira mu kisaagaati otya, ate ng'alina okulinda oyingire. Ate alina okulinda oyingire. That's if wa boda wo. Ate n'omusaasira akulese wa boda, ogenda omukubira essimu, owange Isimu otuuse wa bulungi, okakase ni wa boda akulese naye akoze eki, atuuse bulungi. Kati yembeera eri mu kibuga Jinja City. Gwa ku taxi, taxi zino zinonda kubo nonda kubo, zazzeemu abazigu. Ojja n'ogituulamu ng'olabamu abakazi, olabamu abasajja, n'olowooza nti basaabaze banno, so nga ate babbi. Kati waliwo kibandagidde ekiyumba naye sirina kikakasa. Abawala abali munda bakola obwamalaaya, esebo bakwatagana n'ababbi, balina chloroform, balina obuyondo. Okitegera? Namubuuziza oli balina ku mmundu, nangamba kangende nkyetegereze. Kati nga bwe bakutwala, madamu akutwala, omwana ajja anyirira, omusanze mu bidongo. Otegedde? Nkuwulira. Kati omwana yakufunirayo mugenda okola ki? Okusula. Okusula. Kumba akutwala mu babi. Kumba akutwala mu babi. Aleka oluggi luggulemu katini. Ne bakutwalako n'engatto. Naye Lubowa, kintu ekiri mu nsi muno kitandise okukyuka. Kakati awo kyonna kiddayo ku kiri ensonga ya bbula mirimu. Yes, obwavu. Kakati waliwo yaŋŋambira akabuuzo nti muno mu Busoga muzzeemu ba middlemen, bakayungirizi, bakayungirizi b'ababbi abasomamu, naye nga waliwo abagagga abakola ki, abakozesa. Kyavudde e Kampala kizze mu bitundu bya Busoga, kikola mu Iganga, Kamuli, Bugiri, Jinja, Mayuge ne Luwuuka. Ne bamanya n'olunaku lw'otunze ebikajjo byo, ssente ze bakuwadde, okomawo ssaawa mmeka, oyitawa, byonna ne babimanya. Kakati abitegedde abitegeere, ffe katukomyewo n'ekituuti. NBS.